Mwabale kwe kuumira kwe mkuto kwa yoga na lifestyle. Nzi sega mwurishiti. Yonaje msizi lukubeda nga mungo bedira. Mkula chama nyinyo nyini ndala. Mungo bigena maso mugwangi ya Uganda gema ulili. Aga Mathias Mpuga. Nsambo nono nga chiki abantu bawo aye Masaka munyendo constituency. So ono yaliko halob lead of opposition erange yamudira mbigere Joel Senyonyi omubaka weyo nakawa West amumbera wetyo ono oluvanyuma lwokuteeka ekipapula ekiraga nti alina okulekulira kuwa commissioner hajavuddeyo naye n'alaga nti ataina jaraga. Robert Kyagulanyi Ssentamu okwo kweyayongereza anokulabula eyamuddira mbigere Joel Senyonyi anamugamba oyina okubeera nga munnanga oli mwerufu ebyokulya enguzi ife ngaba nopu tetubikiririzaamu. So kati oluvannyuma lwa Mathias Mpuga okumanya nti kati embeera bwetyo bweri asobodde okubeera ng'abaako byayogera ku nsonga eyo kuba kuwoneka muntu kalabba ne bwoba olowooza nti mu mateeka kituufu ne twani kikoze differently twani kikoze mu ngeri ya njawulo ekyo kiyisa olukuŋŋaana lw'amawulire n'ogamba nti oyo mubbi oyo muli wanguzi ebintu bisatu ebyobulabe mwami nzereko era ebitta omuntu mutya nnyo emmundu kubanga emmundu etta ekyokubiri muzindaalo nago gulinganga mmundu ekyokusatu ntebe ebintu ebyo buli bwobanga obirina olina emmundu olina omuzindaalo n'entebe n'otabikwata bulungi osobola okwesanganga okoze oba oyogedde oba olamudde mu ngeri ey'ebitege y'ensonga lwaki omulamuzi abalamuzi tubakwata n'obwegendeza kubanga balina entebe mwe batuula sobola okuwanika kalabba mediyo somo ebyafaayo mu nsi yonna olabye abantu bangi bawanika kalabba naye ne batabawanikirawo bagenda okuyita bbaga nti oyo baamusibira emyaka ana ne bagenda okukizuulanga nga n'omuntu gwe bagamba nti yatta yali mukyala ali mu kulima binyoobwa yali ali mu kusola ali mu nnimiro asola binyoobwa bye so obulamuzi ng'oli mu ntebe bukwatibwa n'obwegendereza edakiika ziri 13 ezaakaita ku ssaawa 4 eddoozi ly'owulira Hon Mpuga Nsamba yaina ensonga za taanya ekyamangu ennyo Mpuga sebo sente ziwa zitwala commission esalawo bweti sente ngezo tezibeera omuti za buliwo eteekawo emitende ekisooka mbasagala kunnyonnyola sente ziwa zifuna sente nzirinze tona zifuna nzirinze era kwote eno mbadde nize first installment tona funa oyagala kumperekera kunkuweko nawe oli mukoleko sente tunazifuna so ninze installment yange esoka kubanga nagwanira okuweebwa akasiima ako medi ekiweebwa omuntu akasiima nga ali ku level nga gye mbaddeko ekisooka bw'obeera lob kiki ekirala ky'osobola okukola nti onyuka n'ogenda mu kaduuka ako n'otunda nti ogenda n'ojja ebiwakatirwa mu mwanyizo omulimu ogufaana bwe gutyo kye baba giweeza akasiimu nti buli kimu okiwaayo ekyokubiri bw'obeera mu ofiisi ng'eyo erimu ekitiibwa ky'abantu n'eggwanga tibaagala onnyuke ofaanane nga abadde avuga boda boda ku luguudo lw'erungujja obenga osobola okusigazaamu ekitiibwa ekya ofiisi eyo ate osigaze n'ekitiibwa ky'eggwanga ng'okikuumiddemu y'ensonga lwaki waaliwo okusika omuguwa mu commission nga bagamba nti ba speaker ba prime minister ba vice president akasiima akaabwe kalubeerera bw'obeera nga gwe sekandi nga waliko speaker w'ekitiibwa sekandi buluvannyuma lwa myaka 5 bakwemonoka kapyata bakuwa ensimbi ezirabirira ewaka bakuwa abakozi bakuwa abakuumi okutuusa mukama lwakunyula nakujja mu nsi bw'obeera prime minister kyekimu naye nga beebuuza nti leader opposition waakiri a one of payment neegaana obulyaza amaanyi bwa kika ky'omuntu akolera ku leve eyo agikolera ku leve ya prime minister
Honorable Mpuga, enjalo yo wakati gwe ne zake ruwa zake bagano muwa sente gwe bagenda kuwa enjalo leruwa ne zake honorable zake chenku gambye nti singa abasasanya ebiwandiko bali benkanya bandi badde bulichimba chijayo okugamba nti songa za honorable zake bwe zatuuka zasalawo nti ensonga zina ava mu kkooti ngisaze weggoye kuwaba kuyawa aba parliament nejulira kubanga musango guli mu appeal yejina gwera commission tebana chakola ino kumulirira nga commission omujuvu so noleche yensonga etegere kayama angu nyo kutegera mu mateka ne mbeleza bulijo kwanga fentro za ntuli mkwano nyugwa nita mongo speaker weka kwe sente za kale memua omukwano weguba anga guliko na mateka guangwa iloche tuito omukwano chechiriwa nti anita mungu mumulabiyo mu parliament ni ya tefitu wadena imu FDC nga tulimu kuzoganya FDC mwawanga lidebangi dene iranga munafe chichicha abulijoku beda mparlamenti nga mulibu opposition nga tudemu ntebe mwari na imu mchibina opposition echo chipia ono yabu taibu umiuka wa speaker yesi mewendo kutiketi ye FDC mbili ndo za mukaga nga imu piwa bavubuka wa Western Uganda. So banafe bada bafula bufuzi kala. Nolwecho ebintu bingi babikwata mu ngeri ndala nga bw'omanya omuntu akumanyi nandi badde muri ku njuyi za njawulo. Era ekyo tusobola kukyetonda. Okimanyi medi nti ona banita among yasomesa ho kusomera lyange lya data mine. Mukono gwe mugufudde wala nga mwana omusala omuntu ya kusaini nga nekucheke kwa kusasulida tainza kwegana unzo mwegana nebe mbate mokanya tosula mtu wa langa guota manyi bokole icho obera mkusa wa amesana enja ule ili wonti wakati wa Februari omu kumanya mune muadresi nganga right honorable speaker elabe mba mosembe dede nzika kana era na hewa abayo gira nangi anjo gira konga the right honorable leader of the opposition then nga nchali era kati ampita honorable commissioner wali womu sitale ogwaula office kubanga tuwali womu sende za parliament zisiwanga za ba mukwano sende za parliament zirambiki wa mateka era ensimbi zonna ezifuluma parliament inga za chimpatira auditor general azikola kwa reporter gobolisa nganga baga amanti waluwe ensimbi ezawe wa commissioner mubenji wa mateka olida bitabu ya auditor general ijokusala okay. Egoye konsonge ezo nolwecho ekitali ekyo kyonna kiba kyabantu kulowooza nti ku myaka gyange gyendi kongo omusajja omukulu osobola okugamba nti bosanga medi ngodduka emisinde bajja kukola bango yogera naye era olumu ojjukira honorable Mao bajja mu ofisi yange nga leader of opposition era ne nfulumya ebifaananyi nti minisita wa ssemateeka abaddeko wano mu ofisi yange nga nze mbifulumiza oh Mpuga mulabye wuyo azeya agede ne Mao bwoba tosobola nako bwobanga olida wa opposition nga baminisita ba gavumenti bajja mu ofisi yo jigalo de waka baba bamanyi toliwo nga wawulidde ebigambo by'omubaka alaga nti nno balina kuyita mateeka singa babeera baagala okumufumula so mu mbeera bw'etyo gwe kikyolowooza ku mbeera eriwo ekibiina ekya NUP Mathias Mpuga agamba nti y'omu ku bagenda maaso n'okubeera nga bakitandika era nti baatuula y'ensonga lwaki mumulaba nti nno ye mumyuka wa pulezidenti wa kibiina kyayo mu bitundu by'eyo mu Buganda yes so mu mbeera bw'etyo Mpuga era agattako n'agamba nti bano bagezaako ekibiina okizza mu b'enganda ekyatakkiriziganya nakyo oina weyagambidde honorable Mpuga ni mukiwandiiko kyo ogamba nti wali akakundi ka famire kwayogedde ku kali mubaani akakundi ako ndoza medi ensonga teyeetaaga kumalirako biseera tuli mu kwawula entambula ya NUP etambulenga kibiina kya ggwanga ng'okuva ezzombo okutuuka ekisolo osobola okujjayo omukulembeze nga wa NUP ne yeetaba n'Empuuga ava e Buddu ne batiisa ku nsonga z'eggwanga n'ensonga z'ekibiina
entambula y'ebyobufuzi ebyebitege General Museveni ne banne gye basize wano sitwagala esigibwe mu nnuupu ndoze ensonga eyo ne bwenjukomy awo etegeerekeka saagala gimalirako budde okay. Olutalo nno ondabikira olimu bigambo bingi nnyo Mpuuga bagenze maso n'okubeera nga nnyonnyola abamufunye ne bamufuna mu butuufu oba mu bukyamu so nze mu mbeera nga bwe njiraba ndowooza buli muntu abadde alina kyagasa munne Mpuuga alina ettoffaali lyagatta ku NUP ate era ne NUP alina ettoffaali eddene nnyo lyegatta ku Mathias Mpuuga so mu mbeera bw'etyo katulabe kyekinagenda maaso n'okubeera nga kivaayo naye ate jjukira nti buli muntu wanene alina okumanya obuzito bwe nze ndowooza nti baali badde bakkaanya ne batuula ne batema empenda ne balaba ki kye balina okutuusaako oba okutuukako naye nga Mpuuga munnange olina okukakkanamukko okusobola okulaba nga muteesaganya tomanya okusalawo kuyinza okubeera nga kwazze bwe kutyo naye ate nga kisobola okukyukamu ng'omukulu bwe yagambye nti olina ovaayo ne weetonda so obanga olaba ekyokwetonda kizito osobola okudda wansi ne mufuna engeri gye mukkaanyaamu ku nsonga ezo kale nze sigawa mu Rishidi.